sente ziba za kupulaningira. Bwoba ng'ofunyeyo akasente k'olina konna kati nikofunye okuva ku kyeyo, olina kapulaningira nnyo kubanga otutte ebbanga nga ozisonda. Naye nga tonnaba kuzipulaningira, tusooke twogereko ko ku mbeera ki gy'oyinza okuyamu oba biki by'oyinza osooka okukola okusooka okugyawo kubimu ku bigenda okutwalako sente zo ng'oli eka. Watanaba kufollowinga naawe anfollowinga alikinga video, mwebale nnyo okungoberera. Jangu tutambulire wamu, jangu subscribe ku page eno, nsuubira tojja kwejjusa kubanga wano tusharinga ideas, twogera nno ddala ebintu ebirungi ddala by'osaanye okuwulira. Ffe tetwogera gwe by'oyagala kuwulira, tukugamba kituufu kyennyini nnyini. Oyinza okunyigamuko oba oluusi tuyinza okuba nga tebyetwogedde nga tebigenda kuyisa bulungi, naye ate oluvannyuma otula wansi n'okitegeera noga kye babadde bagamba kituufu. Munnange ng'oli ku kyeyo. Uganda nga yo Uganda nsi yaffe, ffenna gye tuva passport tuyina za Uganda, identity card yoyina ya Uganda, identity yo oli munnayuganda. Sifa mu kitundu kimuva oba lulimi ki lw'oyogera naye nga oli munnayuganda. Munnange ndi wano kubuulira era nze nja kubuwaawo nnyo nga nkubuulira amazima. Nja kukoleranga vidiyo nkubuulire ngeri ki gy'oyinza okuyitamu gwe nkuba kyeyo mu kasente akatinako k'ofuna okubeera nga kwakekkereza oluusi nekazaala n'okuzaala sente endala oba oluusi nekazaala ne bizinensi endala. Munnange okuzimba ennyumba e Uganda oba okoza achievement y'amaanyi nnyo. Ebintu mubiraba we biri, embeera mugiraba bweri, kati ebintu bigenda bikyukira ddala. Kati gwe ali ku kyeyo rent soko omusaleko, omanye nti kale kodeeka ng'ogenda kunoonya sente za bizinensi, kodeeka ng'ogenda kunoonya sente za fees oba sente z'okulya, naye nga rent omusazeeko. Tofa ku nnyumba ki oba sayizi ki ogizimbye mu kifo ki, ennyumba yiyo akataka k'oguze kako kagule. Munnange ebintu bikyukira ddala kati ensi abantu beeyongerera ddala. Buli abantu lwe beeyongera n'ebifo byemulabanga eby'omukyalo abantu babigendamu ne bakulira ddala amayumba. Kati kankuwa example munnange, ekyalo kyewavaamu oyinza okubaleka nga teri bantu yadde yadde, naye ate abantu bava mu byalo ebirala ne bajja ne bagula ku kyalo kyamu wenyini nyini. Kyokwate nga gwe wali mwana waawo walemererwa okugulawo yadde kapoloti oba oluusi oli ku kyeyo toyagala kugulawo yadde ng'obuzabuuza akasatu yina ennyumba ya waka. Munnange ennyumba ya waka awo ku famire z'ennaku zino nga bw'ozimanyi, omuntu abeera omu nga yawaniridde famire, abeera omu nga yawaniridde famire yamwe yonna. Naye oluvaawo bw'ati oba Allah n'amujjulula bw'ati, we mutandikira buli omu okulwanagana, omutandikira okwekuba, omutandikira okwevuma anti nga mwagala okugaba n'ebintu. Kati gwe munnanga ali ku kyeyo, bino byona byonna okubyewala, obutalowooza nnyo bintu bya kusabirira bantu nti gundi afaddi nfune ku mugabo gwange, weekolereyo akako, weezimbireyo akayumba ak'abaana bo bw'ogenda obakuumira kubanga bakula, ne bw'oba tonnaba kuzaala era ogenda kuddayo eka ogenda kuzaala, kuba kati embeera mugiraba, ebintu bitabukira ddala. Ekyeyo embeera egenda ekalubira ddala. Kati olina okubanga essaawa zino ng'oli mutetenkanya nnyo nga buli sente gy'ofuna ogipulaningira ki ky'ogenda okubeera enkya. Buli sente gy'ofuna ogipulaningira kuba kati bangi abaliyo eka nga baagala kujja, n'ebikyagaanye embeera ekyagaanye okujja obuzi, kati gulina kufiira ddala nga kyamaanyi nga kizibu nnyo ng'oteekamu amaanyi mangi nnyo okujja kubyeyo. Gwe aliyo oba gwe naawe afunye visa ng'oyagala kujja oredi nga bakonfamiza ogenda kujja, jangu nga osibye omutima. Chansi gy'ofunye gy'oba okozesa essaawa zino, gwe ali e Dubai ebyomuzannyo sooka obizze ku bbali kale essaawa zino, ojja kukyakala oluvannyuma. Naye kati essaawa zino sooka okkirize nti embeera etabuse, n'omulimu oba okyagulina bangi abagwagala obunaku lujja kukyalumu omulimu oguba kuggyeko wateekewo omulala, naye w'ogenda ogenda kuba oli otya. E Uganda nkiddamu, e Uganda rent adduka.
rent aduka jukira mu system obade tolimu osobola okubeera Uganda ng'otetenkanya ng'ebintu obimanyi nti omwezi guno njakuyiyabwenti naye kati ogenda kuva eno nga tolinakyomanyi oyingire buyingizi wali oluusi towezimbeera yadekala omukamu ogenda otusasudde emyezi mukaaga egyo emyezi omukaaga egyo gira gyosasudde gijja kubeera nga myezi esatu oba myezi ebiri gijja kugwako okugamba nti munnange rent ng'ate tomulina ate abasinga okwakava ku kyeyo ofubako nnyo okulaba ng'osasula ennyumba ey'ebbeeyi olw'okuba olinamu akasente tuyagala kulaga nti n'oli mu levo ya wansi osasula 1,500 nosasula emyezi gyongeenaawa etaano ne munnange embeera eno n'ogisobola nga tolina mulimu embeera eno n'ogisobola nga emyezi esatu gyegiweddeko oba emyezi ena pulaninga kati teriyo aswala ng'afuluma nnyumba ye n'ogifuluma nga temuliimu nga mu madinisa mulimu biveera gw'oyinza obutakiwulira naye ate abakulaba bagamba munnange gundi yezimbirayo akayumba ke bangi ababa bakwegomba lwakuba gw'oba teweeraba n'ebigambo byebakwogerako oba tobiwulira tobamanyi naye ate abayitawo bakulaba ne bagamba bannange omusajja oyo yapulaninga bulungi okugenda okupangisa at least yayingira ennyumba ye bw'oyingira ennyumba nga tewedde sente ezigimaliriza tomanya na gyeziva gemazima matuufu sente ezigimaliriza temanyi na gyeziva gwe munnange ali ku kyeyo amalala sooka ogaleke ffenna twagala ebintu by'amalala twagala okubeera obulungi naye tupulaningekokko nti bwe nkendeeza ku malala gano gennina saagala mwana wange nange agende ku kyeyo nedda bwe nkendeeza ku malala gano galina gennina saagala mwana wange naye akulire mu mpangisa nga nange bwe nkulidde mu mpangisa okiraba bwe nkendeeza amalala gano gennina njagala omwana wange agende ku ssomero nga fiizi at least webasasudde ebitundutundu naye nga nina bwe mujja omanyi birina enjawulo olw'okusasula bitundutundu nga tetolina bwemujja buli ssaawa ngaobatisa obatisa naye n'osasula bitundutundu nga sente oziina naye weyagala sooka kuzoozaamu omala oziweeyo ebyo byona byona tulina bipulaninga nga tuli ku kyeyo uganda ebintu bikyukira ddala ate bikyakyukira ddala embeera ekalubira ddala ddala nno munnange nze nkukubiriza ggwe mumanyinazirayi muganda wange kola sente zo zipulaninge bulungi ziinvestinge bulungi ng'okimanyi nti eka ebintu si birungi wali akugamba nti munnange tandika bizinensi naye kati kankubuuze gwali ku kyeyo okuleka ng'oguze poloti okuleka ng'otandise okuzimba bizinensi gy'ogenda okukola ddala ekuuma esente zo ogisange ng'etambula bulungi nga lwaninga bulungi bizinensi yeetaga nga woli ng'oli ku gurawundi naye oba toliiyo sooka ogyesonyiwe sooka okole ekintu ky'osobola nga toliiyo essaawa zino okugula poloti okusobola essaawa zino okutandika okuzimba okusobola okuzimba abasinga mukulabanga okwangu nti ojja kugenda ozimbe ng'olika okuzimba si kwangu newoba ozimba lwomu bbiri lwomu emu okuzimba si kwangu era olaba omuntu azimba ennyumba ye oba efaanana ntya tomuzanyisa abasinga ogenda tuka pulaani gyogenda nti nja kuzimbira ennyumba yange nze ntya okunziba n'otuuka waka ne bakubalira ebintu nga mu bwongo obwo si bwe wali osuubira n'okusuubira nga kusinziira ku sente z'olina ne pulaani gy'obadde nayo toyagala kudda ku kyeyo nga kikwetaagisa okudda ku kyeyo tulabye bangi enebeera bangi tugiyiseemu tugiraba kati fe tuva ne tukubuulira amazima gwe atannaba kukiyitamu munnange kikole ng'okyali akasente ka pulaaninge bulungi manya nti bwe mmala kino kyenzizaako ogende eka ng'ogenda kuva wuwo omulimu kugusooka gukubule naye ng'ova wuwo teri n'omu agenda kukubanja nti leeta ssente za renti nga tokola omulimu tegujja kukubula oluvannyuma lw'okuba nga osetolinze bulungi bwonosetolinga obulungi ojja kufuna ekyokukola naye bw'ova eno ng'ogenda kupangisa ojja kubeera ku puresure buli ssaawa kubanga olina okunoonya ssente za renti bw'omukama wo tojja mugamba nti munnange sinabatandika kukola boss nundi landlord oba landlord nti sinabatandika kukola nakava ku kyeyo era emyezi bwe ginaggwaako bajja kukusitulira ebintu byo babifulumya mu nnyumba naye ng'ate essaawa zino oba tonnaba kumaliriza kukola kyenkugambye kapoloti kagula ng'oyagala kuddaka
yongezamu kyo yongezamu ekitontono kaprojo kagule at least wakuba kuganya okuzimba bonotandika business nga protio ojuguze bonotuka no bantu ba business etambude bulungi ne bonofuna emitwala 3 no yuwa broker ne bonofuna sente za cement emitwala 10 no sasola kwa adware bofuna zofunye uno yuwa sino musenyu bofuna emitwala 10 ya emitwala 5 ngo ogenda ofuna omuzimbi bantu munnange tutandike bwetyo okuzimba naye nga proti weri naye okuva eno ku kyeyo ngogeza tandika business n'ogenda nga mu business mwogenda okujja miliyoni 8 miliyoni 7 munnange si byangu abantu bali eka balina business za miliyoni 5 miliyoni 6 miliyoni 10 naye nga okujjamu miliyoni 10 nga si kyangu kati gwe munnange agenda otandika business era ye miliyoni 5 miliyoni 6 miliyoni 7 onoojijjamu di miliyoni 10 ogule poloti jikule kati ng'okyali ku kyeyo okuzimba kusooke kukuleme naye nga ekintu kyoweekiri nga property yo weeri wali w'onoddeeka nga biganye ojja kusobola okutandika okuzimba.